Ekiteeso ky'okusolooza doola 10 ku buli tiketi y'ennyonyi egulwa eri abo abafuluma eggwanga kyavudde mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ebyobusuubuzi n'obulambuzi. Kino kiddiridde abaka kakiiko kano okukizuula nti mu tteeka erifuga ebyobulambuzi erya Uganda Tourism Act erya 2008 mulimu akawaayiro akawa gavumenti obuyinza okukuŋŋaanya ensimbi zino. Ngaffe kye twali kirowooza nga tukirabye mu tteeka ly'ebyobulambuzi tikikwatibwangako. Eky'okuba nti omuntu bw'oba ogenda bweru w'eggwanga Uganda ku kasente k'osasula nafutuweko doola 10. Ensimbi ezigenda okukuŋŋaanyizibwa zigenda kweyambisibwa okubbulula ebyobulambuzi by'eggwanga ebikoseddwa ennyo ekirwadde ki-COVID-19. Ensimbi eziva mu byobulambuzi okusinziira kwa lipoota eyakoleddwa akakiiko kano zaakendeera okuva kawumbi kamu n'obukadde 6 mu 2019 okutuuka ku bukadde 5 zokka mu 2020. N'omuwendo gw'abalambuzi nagwo gwakendeera okuva ku bantu akadde kamu n'ekitundu mu 2019 okutuuka ku bantu 47 n'abagwamu mu 2020. Zino ebitundu 7 zisigale ku lwabo aba investors oba abakola mu sekita y'obulambuzi bazikozese beewole ku interest ensamusaamu ne development process gye banaba baagadde. N'ebitongole okuli ekya Uganda Tourism Board wamu n'ekikuŋŋaanya omusolo ekya Uganda Revenue Authority nabyo bitunuuliddwa mu nteekateeka eno. Tubuuzizza oba kino tekiiviireko emiwendo gy'entambula y'ennyonyi okwekanama mu ggwanga. Etteeka erikwata ku by'obulambuzi baliekenyanya nnyo nga likolebwa. Kati okuteekamu essente zino baali bamaze kiraba nti kikola ki kijja kukola ate ne bannaffe e Kenya kikoze bulungi nnyo. Abali mu mulimu gw'obulambuzi balowooza nti gavumenti essira yansinze kulissa kusikiriza abalambuzi okujja mu ggwanga naddala mu kiseera kino nga buli nsi erwana okulaga nti evuunuse COVID-19. How do we attract more travelers to our destination at this time? How do we encourage, how do we make people feel that it is safe at this time to travel to Uganda? Naye ate bwe twongera kwongeza musolo ne tubasaba omusolo mungi ku kintu kino, nze ndowooza baba bajja kugenda mu nsi endala ng'ezituliraanye zo ezigezezzaako okukendeeza ku misolo ku buli kimu omulambuzi ky'alina okukozesa mu ggwanga. Bano bagamba kyetaagisa gavumenti okussaawo enkola ereetera bannansi okwettanira ebyobulambuzi ssaako n'okulongoosa ebyo ebikyalemesezza obulambuzi okutumbuka. Are we working on roads? Are we subsidizing rates? Are we supporting local lodge owners to attract the domestic market? Those are some of the things we should be doing at this time, which in turn will support the reviving of this industry. Bwe tukendeeza ku misolo gino amahoteri gigasasula najo ne gikendeeza ku bisale bye bikyaginga abantu abagenda okusula mahoteri ago, ndowooza tujja kuba abagenyi bano tuba welokaminga mu ggwanga nga tufuna bangi. Ng'oggyeeko ebyobulambuzi emirimu mingi egikoseddwa ekirwadde kya COVID-19 nga kati gavumenti eri mu kusala ntotto ku ngeri y'okugibbulula ssaako n'okunyweza ebyenfuna by'eggwanga. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa emu.